Tusasa okukola abaganda baffe mwenna abatulaba emitala w'amawanga buli wamu yonna gy'osinzira ng'olaba. Leero twagala okuleetera puroguramu eno empya naye ng'erimu investigation. Leero tugenda kuba tutunuulira kofi afuuka atya okufuuka naye tebamanyi emmwanyi ezo biki bivaamu. Puroguramu eno egenda beera mu episode ez'enjawulo naye nga episode esoose yeeno wano kofi tukyalidde muganda waffe wano ajja bakuba ababuulira amannya mukutuuseeko akubuulire kofi avaawa biki ebikola emmwanyi naawe omulimi omanyi emmwanyi gy'olimye kikyekola mu ggwanga bangi balima bulimi naye tebamanyi emmwanyi ekola ki mu ggwanga. Tusanze okukola muganda waffe weebale ojja kwongeraho ku ddoboozi okubeera audible kuba nti bakuwulira bulungi byewoyogera. Neyanziza neyanzige nze amanya bampita Andama Isaac Roxanne. Yes, nze bampita barista. Barista ffe tuli ba coffee baristas. Tulinamu ba barista ba mirundi ebiri. Tulinamu ba barista ababeera ku kooti eziwoza emisango ne tubeeramu ne ba coffee baristas. Mutemuwoza misango? Ffe tetuwoza misango unless nga misango gya mmwanyi awo tusobola okugira. Twagala okutegeera Andama Isaac wangisa kiki ekyakuinspiring okuba nga oyingira business egyo tugenda okwongerako eya barista nga tunaba kukigenda nti details. Naawe ebiseera ebisinga omanyi nze we nali nsoma saasoma nti nasoma mmwanyi mu kusooka nedda nasooka nensoma engineering. Naawe namaliza okusoma engineering nenfunamuko obuzibu awo nti emirimu ebbula ly'emirimu gyaliwo nga either olina okukolera company oba si kyekyo olina okubeera ng'olina company yo osobola okufuna tenda basobole okuwa emirimu. Naawe kati nga n'obusobozi okufuna company engineering company tebwaliwo nembeera waka nga webimanyi omuntu ajja kusuubiza ajja kujja nkuyite tukole like ojje tukole naye era tosobola basikingira ku kusuubiza okwo. So nali ntudde waka lumu nga nina muganda wange akola eyo mu kafeemu muganda wange najja nandira mu ddiiro nangamba muganda wange lwaki tuula waka naye yali asomye koosi y'emu engineering naye ekyamuyamba nti ye yakolanga kafe naye ng'ate yeesasulira school fees naye ng'akola mu sekita ya mmwanyi yaba barista eyo gye bayita barista sector. Now najja nangamba muganda wange otudde nnyo waka naye oba oyagala oyina kyosobola okwongerako nkuyigirize. Namugamba I'm open to suggestion. Ye already yali akola mu mmwanyi nga emusasulira school fees okusoma engineering. So nga omunaabeera waka omuntu nakeera ku makya n'agamba ono muganda wange yeetaaga kwatibwako. So najja nandiiramu awo nangamba ebyokusasula biki nga ndabira ddala ebintu ebikwatagana ku mmwanyi. Omuntu omugamba ku mmwanyi nga kati alabira ddala mulimu ono kyakatansi ogw'eddalu kati kubanga tewali nti course eri university nti ya mmwanyi yokka. So nantwalayo natandika okuntraininga. Of course tasobola kuwa kyonna naye kikakataka gwe batutte okweyongerako. So yansomesa kye bayita basics. Otegede kino kikola bwe bati kiri kibeera bwe bati no beverage just basics. Naye nze nganze namala kutunulira munda munze engamba wano we bituuse neetaaga kweyongerako. Netandika okukola research nenkola emikwano nenfuna companies awo neneeyongerako nenfuuka mukugu mu bintu by'emmwanyi. Munjogere nnyangu mukwano gwe yakuyamba kubanga oyingira. Era nga obimanyi ensi yonna etambulidde ku mikwano. Omuntu nga ddala mukwano gwo yajja okulaga ekkubo ettuufu ayinza n'obutakuwa ssente naye nakwata omukono n'agamba muganda wange lyerina ekkubo. So bwatyo wenajja okuyingira ebintu by'emmwanyi. So twagala okumanya Andama Isaac n'abatwala bonna emmwanyi otugambe bakuyita okola barista. Abantu beetaaga okumanya ekigambo barista kyeki nga tunaba kugenda ntu detail from emmwanyi. Now ekigambo barista ngenda kinnyonnyolako mu Luzungu. A barista is any person kitegeeza osobola kubeera muntu yenna otegedde any person that has been trained to understand coffee from crop to cup kuva mu nnimiro paka watuuka mu kikopo ofune ekifaananyi. And barista ekyo ekigambo kiva mu Luyitale
ofuna ekifaananyi kitegeeza a female or male bar attender that typically works behind the counter. So counter zino zisanga mu coffee shops oba cafe oba mu hotels. Barista sector yebeerayo era woyingira any hotel tugambe ogenzeko ne mu Java sawa nogamba where is the barista sector bajja gikulaga. So mu hotel sectors nyingi tulina mu kitchen department barista barman department tulina mu the managerial department mosanga ba managers ba supervisors. So sector is so wide. So gwenga gwe oba oyingira hotel olina okumanya wowo olina ogwa. You are either in the kitchen, you are either in the barista sector, or you are a barman. So onoonya wawo olaba nti kwegamba awakuwa emirembe naye nga nze nalabanga sector ya barista bukyanga njiyingiramu wampadde nnyo emirembe nnyo okusinga any other sector. Emmere njagala sector ya kitchen naye ate tempa mirembe nga wolaba ya barista. Okay. Yeah. So toyanza nnyo andamaizaaka omuntu atwaba yandetaaze okumanya emwanyi eva etya mu mwanyi nejja neefuuka ate ekyokunywa kuba abantu abasinga ffe tunywa bungi kati nga bompadde kakyayi kano n'okubulya emitendera gye kayisemu okuba nkafuuka kakyayi kano kiba kizibu nnyo. So omuntu atwaba yandetaaze okumanya emwanyi eva etya mu nnimiro process gye muyitamu okuba nti efuuka kakyayi kano kati olaba emwanyi tulina kye bayita chain nga ogiraba nti kubaako mwegatta bo bati paka kati mu farm tulina chain emwanyi weetandikira. Emwanyi etandikira ku mulimi wevaawo omusuubuzi n'agisuubula wevaawo ne babeeramu abagisiika ba roasters ne mubeeramu abagikapinga to evaluate okulaba omutindo gw'emmwanyi. Then wemala nedda ku be bayita ba baristas. Now ba baristas yefe abagifuula ekyokunywa kubanga ye emmwanyi yo si efe abagirima naye kati right now wetutuuse barista osobola kulima emmwanyi yo nga gwe farmer gwe roaster byonna kasita oba nga osobodde osoma courses ezo zonna. Yes, tulina course ya barista tulina eya baroster. So osobola soma n'ofuuka ebyo byonna ng'oli kintu tugambe one man army. So at the end of the day the more knowledge you have in coffee the more people will look for you and will want to work with you. So omulimi ajja girima naye ate wagihandlinga bubi like from the garden najja nagiprocessinga bubi. At the end of the day nawe oba onywa kino ekikopo ojja kuwulira nga si kikopo kirungi. So eyo chain to making sure nti tugenda mu farm ne tulaba nti emmwanyi eno omulimi agikwasaganya bulungi kyebayita proper handling of coffee. Yeah, the farmer has to handle the coffee since day one ng'agambye nti nina okusimba emmwanyi kuva watandise okusimba emmwanyi olina okumanya variety y'emmwanyi gy'ogenda okusimba. First nga tonna nategeera variety olina okumanya nti kino ekika ky'emmwanyi kyengenda okusimba kikulawa awalungi. Mulimu emmwanyi ezikula mu nsozi waggulu, mulimu emmwanyi ezitakulirayo. Ofuna ekifaananyi naawe olina okumanya ekyo woomala ng'omanya variety ki ejja okukolera bulungi. Yes. Now tulinamu obuzibu nti abalimi abamu bo bafa nnyo ku ssente si mu ttindo gw'emmwanyi. Bo kasita omugamba nti kasita olima emmwanyi olimu ssente ye ajja kulaba nti nze sifaayo kasita nfuna buli kiro gye ntunda eya kibooko 50 kasita mpitawo kiba kiwedde. Naye yeerabidde nti ate kibooko waavaawo alina gy'adda. Ofuna ekifaananyi kati kankuwa ekyokulabirako kino ekikopo okiraba ogenda kafe Javas oba wa yonna kyakanaana naye ate emmwanyi kibooko ogiguze meka 50. Kitegeeza mulimu process eziddako awo okigifuula ekyokunywebwa. So abalimi abasinga tebamanyi na mmwanyi yaabwe weewooma kyekisinga okubeera ekyennaku nti tamanyi emmwanyi weewooma yakoma kugirima nagitunda kasita bamu akasente ke alaba nga kiwedde. Naye ntera nnyo okubeera n'abalimi wano nobayita nagamba munywe kamwanyi omulimi wamala okunywa nagamba bino ebintu biva kiraka byabazungu kumbe ogenda okumutangazaamu ekifaananyi kyonna ng'emmwanyi yava wuwe n'akwata ne ku mutwe eno emmwanyi yange. Kati kankuwa ekyokulabirako nina emmwanyi eno ogiraba njijja mbaale ogiraba
nene mmwanyi ogiraba kilo yaayo eno kilo eno ngitunda mitwalo 4 okusinziira ku quality y'emmwanyi eyange wano abamu bagitunda 3 kitundu abamu bagitunda 5 naye nga one emmwanyi bagiseera kubanga emmwanyi kintu kya muwendo mu nsi eno gyolaba kubanga emmwanyi wogitundula ekwata kyakubiri mu nsi yonna amafuta ge gasooka emmwanyi neddako kitegeeza ki golooza lwaki zaabu si yeyandisoose golooza lwaki oba feeza si yeyandibadde ekyo naye emmwanyi otunulira mu consumption mu kunywebwa mu the top 3 emmwanyi mweri amazzi ge gasooka emmwanyi neddako amajani ne gaddako chai ofuna ekifaananyi kubanga if you are to look at statistics like kusinziira ku ebikopo ebinywebwa olunaku in the whole world bagamba on a daily consumption it's estimated to be over 2.25 billion cups a day. Now ekisinga okutuluma wano mu nsi yaffe Uganda nti emmwanyi efuluma nnyingi naye ate abaginywa batini kati ffe nga ffe abali waka wano abali mu sekita ey'emmwanyi twagala tuteeka nnyo omutima okulaba nti tusomesa abantu okulaba nti basobola na kunywa emmwanyi yaabwe. Tuwunya ensi nga Ethiopia does a lot of production naye ate ne consumption nekola ki nenywa ekingi ku mmwanyi yaabwe gye balima unlike wonoolaba nti Uganda tufulumya emmwanyi ne tugitwala ebweru naye ate abaginywa wano ntini like batini in numbers. So who is concerned about the quality of the coffee? Now, because you are barista. Yes. Are you the same people who concerned about emmwanyi eziva mu nnimiro erimu aba concerned okuba nti manya nti omutindo gwe oba waliwo sekita endala awo? Now tulinamu ekitongole kya gavumenti tugambe omuntu yenna abaagala ofulumya emmwanyi tugambe for export olina okuyita mu kitongole kye bayita UCDA, Uganda Coffee Development Authority. Ofuna ekifaananyi yesooka okwevaluating okukebera omutindo gw'emmwanyi gw'oyagala okufulumya ebweru for export. Ofuna ekifaananyi naye kati ate gwe barista gwe nawe kikkakatako okulaba nga ki osooka kukebera omutindo gwo nga tonaba gifuula ekyokunywa. For example oguze kilo y'emmwanyi nga quality embi kitegeeza ogenda servinga a bad cup kye tuyita bad cup. Ofuna ekifaananyi kyegamba nti singa nkuwa ekikopo kino nga kiringanga ekiryamu for example ntaddemu tugambe tonywa mwenge nonywa ekikopo ky'emmwanyi nga mulimu omwenge oba owulira twagala nakudda. So gwenga barista buli muntu yenna ali ku chain eya coffee kimukakatako okukuuma omutindo. Ofuna ekifaananyi ne roaster yennyini kimukakatako, barista yennyini kimukakatako, farmer yennyini. Ofuna ekifaananyi lwaba kati tugeze tufunamu ba middleman yajja n'asuubula busuubuzi oba omutindo mulungi oba mubi n'asuubula. Naye kati challenge weeri kati gwenga gwe oba wasomako ebintu ebimu mu sekita y'emmwanyi kikwanguyiza nnyo okumanya nti emmwanyi nnungi oba mbi. Kyova olaba otuuka omuntu ng'akuguza kilo y'emmwanyi ensiikeko ng'eno weebuuze lwaki agiguza ku mitwalo 4 kubanga he values his coffee ate ateekamu obudde okulaba nti kyakuguza it's worth it. Yes. So Isaac, yes, many people bandyagadde okuyingira barista before nga tunagenda mu process okubeera nti emmwanyi omulimi agirimye tulabeeze mu process mugi process efuusemu kacyayi kano konkanywa n'ensimu bakayita bakibayita barista. Ako kacyayi ke tuli kunywa bakayita ka Spanish latte. Hot Spanish latte. Okay. Hot Spanish latte ne tubeeramu ne cold iced Spanish latte. Kitegeeza abanyogoga naye kati tuli kunywa ekyokya. Kitegeeza this is a hot Spanish latte. Waliwo akaba cold naye akali cold. Okay. Now ebiseera ebisinga abatambuddeko feva baristas menus affe tezikyuka on basic drinks. Now wogenda ebuwalabo wogenda Europe nga nosangayo espresso ajasigala espresso ngera n'engeri gye bamukolamu abeera espresso. So initially like mu lufuutifuuti emmwanyi eri international nti osobola kukolera wonna woba oyagadde. That means
kachai kano bwanjawulo bulina ebika ebyenjawulo. Yes, zino products za mmwanyi naye osobola zikolamu ebintu byonna. Emmwanyi bagikolamu bintu bingi, osobola gifuula ekyokunywa, mulimu abakola kye bayita twagala twogere kachai kano. Okay. Mulimu product like kuba kano bakayita ka Spanish latte. Yes. That's me waliwo akalala wakaddako. Yes, tulinamu cappuccino, tulinamu latte, tulinamu mocha, zino zonna coffee beverages. Ofuna ekifaananyi zikolebwa kuva mu mmwanyi. Lwagba nti ekyenjawulo ekibeeramu tuteekamu n'amata. Kati okay. Yes, kati mu bintu byonna waliwo some people abatanywa mata kati tulinamu nekiyita black coffees. Yes, tulinamu americano, tulinamu espresso, tulinamu lungo, ezo zonna ziri coffee beverages. Yes, so oba tonywa mata era wabeerayo beverages nga za mmwanyi nga zosobola okunywa. Oba onywa amata era gyeziri nnyingi tezisobola kuggwaayo. Buli lukya wabeerayo ekipya ekijja. So Isaac, tulabye nti coffee zanjawulo nti eva mu process y'emmwanyi nefuuka ekintu ekirala ekyenjawulo. Yes. Emmwanyi zino muzikebera bita nti kino ekika kiri bwe kiti, kino kiri bwe kiti. How do you configure? Now omanya nti ene emmwanyi eri ku quality bweti, mulina ebyuma ebipima tugambe nti musooka ne mupima nti ene emmwanyi eri ku grams bwe zitiifu. Kati tulina kye bayita quality control. Yeah. Mubeera mu bintu bingi. Quality control kwegamba kiringanga oba onolaba nti UNBS ezekebera omutindo gw'ekintu. Ofuna ekifaananyi. Now emmwanyi after harvesting gwenga gwe omulimi okyuzinga kye bayita process gye wandyagadde emmwanyi eyo eyitemu. Now tulinamu washed process oba wet, ne tubeeramu dry, ne tubeeramu ne honey process, ne so many other processes emmwanyi zeyitamu. Naye gwe omulimi gwa choosing zonna ziba nnungi, naye gwe omulimi gwasalawo n'ogamba kankozese process eno. Ofuna ekifaananyi. Era w'otunuulira kandabe nina wano park. Otunuulira park. Now eno park yange wano. Park ekulaga origin Masaawa. Ofuna ekifaananyi. N'ekulaga altitudes. Emmwanyi eno ekuliddemu altitudes ki? Ofuna ekifaananyi. N'ekulaga ne variety ekika. Now this is an SL28. Kitegeeza SL is a variety of Arabica. Okyegedde. Now nojja n'olaba process bakulaga nti washed process. So kindaga nti ono omulimi eno emmwanyi yagiyisa mu kye bayita washed process. Ojja genda ku pack endala tugambe ogijje mu supermarket nga eraga nti dry process nga kiriko either natural or dry processed coffee. Ng'era these are all processes zosobola okukola ki okuyisaamu emmwanyi gwalondako gwe nga gwe kusinzira gwe nga omulimi alima emmwanyi. Oyinza n'ogamba me my coffees are naturally processed, me my coffee are washed, me my coffee are honey processed. So zino processes zonna si za mu Uganda zokka but they on international. Osobola genda Brazil nga washed gyeri. Ofuna ekifaananyi. Yes. So emmwanyi wevaawo nga omaze okyuzinga kubanga the processes are wide. Sijja zigenda like in details. Washed tukola kino the processes are wide. So it's like another topic for another day. Now wewamala tulina kye bayita grading. Now grading etuyamba like buli mmwanyi gy'olaba ekula ebeera ne size yaayo. Bulimu kat for example wonoga emmwanyi munda mubeeramu obusigo obumeka? Naye si buli mmwanyi gy'onoga ebeeramu busigo bubiri. Tulinamu kye bayita pea berries. Erinamu ensigo emu yeegassebo but a whole it's a single cotyledon nga yeri munda. Instead of kusangamu bbiri tusangamu emu. Kati ezo pea berries nazo tuziinamu mu mmwanyi but ninyo abazimanyi. Ofuna ekifaananyi. Now we tugrading emmwanyi tugradinga kusinziira size, bean density, number of defects. Now tulina kye bayita bubanga busengejja ffe tuziyita screens ezo. Now ezo screens kubeerako screen eya waggulu neddako ne bazipanga bwatu. Now kye bakola zino screens, buli screen
erina kye bayita trade name. Kyokka nze wengenda gula emmwanyi nze kinyangwiza nnyo njagala screen 18 oli aba amanyi kiki enjagala njagala screen 17 naw kiringanga kakikunyonyola kati nga onoobeera n'akawunga oba omuceere ne tugamba tulina mu basmati tulina mu kaiso tulina mu super tulinamu ne Pakistan wotunuulira empeke engeri gye zifaananamu za njawulo golooza lwaki ebbeeyi si y'emu kiviira ku ki quality ate ne test engeri kaiso oba basmati gyawuumamu si y'emu ne Pakistan oba super oba kaiso lwaki quality ofuna ekifaananyi kyova olaba n'ebbeeyi si y'emu simanyi oba okitegeera kati n'emmwanyi tulinamu kati wadde n'ogenda n'otunuulira ne kawunga kennyini tulinamu namba emu namba bbiri namba ki bo batyo okitegeera olowooza lwaki zonna ennamba zonna tezirina kye bayita bbeeyi y'emu ate quality si y'emu gwe lwaki ogenda n'ogamba nze bampe namba emu simanyi oba okitegeera kati n'emmwanyi tulinamu ekyo naw we bamala ogradinga ne bagipackinga abaagala ogitwala for export ne bagitwala abaagala zitunda ne local market ya ne bazikola ki ne baziroastinga ofuna ekifaananyi bazitwala okuroastinga kitegeeza okuzisiikako ofuna ekifaananyi webamala ozisiikako ne bazipackinga ne baziweereza coffee shops ofuna ekifaananyi so andama tugenda wumulamu katini yes bwe tukomawo tulabe ku mmwanyi waweeva kuba ndaba operate we buli wano eno otunyonyoleko emmwanyi eva mu process ki nedda mu process ki nesembeyo process ki okutuuka nga tufunye kakofi abalebe katini tukyalina omukulu andama Isaac nga atusomesa kofi avaawa afuuka ate okufuuka kacayi katunywa essaawa zino mukulike mukumulako tukomyewo mu puroguramu yaffe wezuulewa twagala okuba nga tuwunzika n'omukulu Isaac ku nsonga eno nga twagala tumanyi Isaac advice gy'asobola okuwa abavubuka banne kuba tulabye nga Isaac ali myaka mito yes nyinza oba musingako naye nga Isaac akyali myaka mito naye nga asobodde okuba nga atandikawo kampuni nze mu kugitunuulira kati nze ali mu kifo kino eri wase miliyoni nga 3 ekitinye nnyo